mukwano gwange wachuka. Omukozi n'atuuka n'okupanga yayoza engoye zange. Yagolola. Yamanye suuka gye naasula. Mukyala wange yakyuka nnyo. Olina okutwala obuvunaanyizibwa. Omanyi mukyala wo kyayagala. Si oli omwana gwe mwali mumanyi. Let her go, funa a brand new wife. Kutufu n'atuuka n'endaba. Ng'omukozi atali nga yaafaako mu bulamu bwange. Mtufu nange nomwa. Tuka nifune chiyoto ngomu sancha. Ngampuri la mkwe ita ganga mchana wange na inga siku laba. Ako gema kungula gusi. Ono kubanga sinika. Nemo ninyako mrooza muna ninyako paka di. I've had enough from you. Chambu lo gende, saga la kumani. Nyo, mubato chimani. Siri na jendaga, siva wano, ate siri vao mama wangu. Hey. Kola chio kola. Wajakolachi. Eh? Wajakola na kuwa gana msaja wa mungu. Are you aware that she's HIV positive? What? No. Ena no mwana afunde HIV. I'm so sorry. When we are age, so much you now come in and go school to Jacobsa in the name of the Jose Chimana. Are you woman? Woman in the Magadan.